omulamuzi w'ekitiibwa amannya agefudde baleeta mu kkooti yo wano mandiika musaayi nze nange ebyogere ninga ebyo twakkiriza tuwamawulire obuyingira okulaga ensibe nali nfaanana nawe musalire ekibonerezo ngenda mu kkomera n'omusango ogwasija nakumanyira mu kkomera nti nabba jampa ne sweta naye nga ndalabanga yali amaze okukola ekibonerezo ekyampeebwa nakuba enkingo zino zaali nkumi namalawo ekibo nga ndi masa naye bwagamba banfe obujjanjabi obw'enjawulo mirapeinikirako mirapiri buli lunaku sifunanga bujjanjabi businga ekikulu oba bagitemako bagitemako kubujjanjabuliro obulamu bwange bugenda singa bujjanjabi singa Wentuulidde waneeno ng'omukulu Eddie Mutwe oba amanyikiddwa nga Ssebuufu ali mu kkooti asobole okubeera nga awulira emisango egyamuggulwako omuli n'egy'okubba okukola effujjo n'okubba obusimu. Bobi Wine avuddeyo okubeera nga ategeeza eggwanga nti Eddie Mutwe ali mu kkooti naye ebifaananyi ebyo bye mulaba ne ka vidiyo mbijje ku peegi ya omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tewanabeera nga wayita n'eddakiika eziwera. Bobi Wine ategeezezza eggwanga nti obwenkanya mbu bwandirwawo naye shuwale abantu bano tebajja kgenda nga tebabonerezeddwa. Simanyi ki kyabadde ategeeza n'eyo statement. Agambye obwenkanya buyinza okulwawo naye bujja kujja naye bano abantu tebajja kgenda nga tebabokoze eki nga tebabonerezeddwa. Eddie Mutwe alaga akyalina enkovu naddala egy'emiguwa gye bamusibanga ez'empingu. Yagamba kwegyo emikono nazo enkovu eziriko mbu era nga Bobi Wine yatunyumiza emboozi Eddie Mutwe gye yamunyumiza. Yategeeza nti enkovu ezo eziri ku mukono gineeno gy'olaba awanise waati kuneeno nti bamusibe empingu bwe bamala omusibako empingu ne bamulinnyako emikono ne bagirinnyako kyokka ate nga giriko empingu. So somebody stepped on the hands kyokka nga ziriko empingu ne yeenyigira mu nnyama. Kyova olaba nti emikono egyo giriko enkovu ezo n'ewasigadde owalala. Yagamba bamukuba nnyo obusajja bwe n'era ng'alumizibwa. So Eddie Mutwe tumusabire asobole okubeera nga avaayo mu kkomera gy'ali mu kubeera nga akuumiddwa sofa. Emisango teginnabeera nga gimusinga ate teginnabeera nga teyagizza. Tannababeera guilty, tannababeera innocent. Yes, tannakubeera nga bakakasa nti emisango yagizza ate tannakubeera nga akakasa nti emisango teyagizza. So tumusabire embeera esobole okubeera nga essuuka.